Mwasuze mutya mwenna abatulaba makya g'olunaku olwaleero? Kansubire mwasuze bulungi. Lunaku lwa mukaaga, ennaku z'omwezi ziri 11 omwezi ogwokusatu. Wiiki ebayisizza etya? Kansubire mugiyiseemu bulungi. Program ebeera ebyekyako weekend. Nze Florence Nampijja, ndi ne tata Dirani. Kyampaana. Tata. Walanga sikyava siva gyendi. Tutawalanga siva gyendi. Oli wajjanga nti ne mukulu munnange. Si mukulu anti. Ndi ne munnange. Wakozesanga obugambo obuseeneekerevu. Kiki kye sikyakola? Omanyi kuno okwewulira kwanzita kunangobako abantu. Biki bye sikyakola nziremu mbikole? Budde bwakumakya, nvaako, zirina ebizibu byange. Ani atalina? Ffenna tulina. Sobeera mu ggwanga muno nga tolina bizibu. Kati bw'oba olina ebizibu byo naawe ndeka. Wabadde wasuzeewa eyo, wafunidde ebizibu mwana wange, ate toŋŋamba wagenze wano sikuwa magezi. Gwani agambye nti alina ebizibu aba alina gye yasuze watamuwadde ssanyu? Sinakyogerako. Eh? Sinakyogerako. Ah. Nga waleese ebizibu byerere. Eh. Ah, ah. Naye nze baŋŋamba wasinga obuva obuzibu bwa mukyala ku makya. Eh? Awo. Ku makya ki? Nga okuzuuka nga toyagala? Eh, osika bulangiti, bulangiti ng'eva ku mutwe. Kaseera muli bulungi, abatali bulungi nga mulabye. Kati bakolere ki bano? Basuze bulungi. Hey. Kale. Na buli aliko tubatumiddeko nnyo. Kale. Waliwo atera okunkuya bu screenshot n'abuweereza. Hey. Tobuweereza. Nga bukuweereza mu mutima ki? Mbukwali alaba. Okitegedde? Sirina kyensobola kutegeera. Sirina kyensobola kutegeera kisono. Okitegedde? Sirina wadde n'ekimu kyentegedde. Sirina, sirina, sirina. Kisobola kubitegeera. Naye ng'olibitegeera ddi ng'osigalidde nnyo? Nagamba omuntu mule mundeetera awo. Omwagaza ki? Mulabe. Nfa. Ate omuntu atannanda aba tali ofiisi. Olaba otambuza mawulire ga kiwuduudu kati olwo ng'olabye omulamba. Anti buli wenfunamu obwavu mbadde no ndi bubi. Olaba? Oba omwami muteekeyo oba ompayo ebiri. Seeteekera. Kale tutandike. Wiiki eno twalina Women's Day. Wano ku Terefayina abakyala bajja wano ne basoma amawulire. Abakyala mu gundi abantu ba celebrating Women's Day mu ngeri ey'enjawulo eyo. Ne ku CBS twaliyo. Nabalaba ku CBS awo mwagenda ne mukola awo. Naye kati ba presenter ba TV ogenda okukola ku radio, it's just changing an experience n'ebyo ebimu ndowooza. Biba bye bimu. Kweli. Kati no bwe tuba tukwegala ng'omukyala ntukujja ntukutwala mu kukola ki, ne bakutwala mu bbajjiro. Nembajja? Anti ate kati ebyo sibisobolerako ddala kuba ngenda Anti kakati kyonna ky'okola kiraga nti omukazi asobola. Okitegeera? Aze njagala omwaka ogujja aba present kati nga ffe aba entertainment tusome mawulire. Tukyuseemukko. Abaana beepanka n'amawulire gaabwe. Bannange, omwana muweesi. Abaana ba newsroom bonna oyinza olowooza bakolera mu ggulu. Bannange, obwana obwo baba babusomesa babugamba batya? Omala okugenda mu mantu era osanga basinga wana geesigika. Okitegeera? Oba babugamba butya nga babusomesa? N'ebintu bye. Kaakati jjo aba Nup nabo bajaguza olunaku lwabwe officially. Lwe bakola batya olunaku lw'eggulo? Lwo nabo bo olwabwe. Ng'olwa Nup balonda lwa 10. Bakozesa March. Lwe bajaguza. Kaakati no munnaaye awo omukulu ne mukyala we we yasinzidde, mukyala we n'agamba nti mukazi yenna oba oyagala okubeera nga Barbie. Mbufuna omusajja ng'alinga Bobby. Akola biki? Tubeere beegendereza nnyo. Nti omusajja atambula nga Bobby. Oli, Nengamba Adamu Sozi mukyala we bannaye taakugobe. Adamu atambula nga Adamu Bobby. Sozi kyagala okugamba atambula atya? Adamu asobola nga Bobby. Va ku mwana tu. Adamu jangu wano omutambuliremu akakase. Lwaba kati ana Adamu kati myaka gye baatuuka mu kwegumira. Adamu nakiyako. Kibanda, kibanda. Kale, kakati nagamba ofuna omusajja nga n'agamba ye mukyala ayagala nnyo otulo, naddala otw'okumakya. Kibanda oyo mulaba mwagoomera eno ng'ali muffe. Si baazuukuka ku 11 n'asuukusa, n'agira abaana, n'ategeka abaana. Naye olaba Simon, si kibi byakuyambagana. Bw'omanya wali obunafu bwange nyambaawo. Tulema naye obugaaniddewo. Nyambaako wabeerawo obunafu bwange. Gwe weebake nga nze nzukusa. Ate awo manyawe wali obunafu bwange kuba nange waliwo ebikulema by'otasobolerako ddala ate nga nze mbikola. Yagambira naye bwe nzuukuka ntandikira ku byayonoonye. Siyomba ntandikira ku byayonoonye. Kati olaba family eyo okuba nti nsanyufu ye nalabye ka post kabadde kani ku Facebook awo. Wabaddewo yabadde akola family ziri happy. Ate abadde nno omuntu w'amaanyi. Neerabidde bwe namugikanja okusinziira ku kyalaba. Okusinziira ku kyakola ki. Talina bya munda. Kyalaba nga talina bya munda. Kale ng'agamba at least n'abalala bwe mubanga mulina bye muyitamu naye eno mulagako nga balala bwe bakola ki. Abantu abo babaddemu be yalaze. Babaddemu. Bagezaako kiwanirira. Nti olaba munno bw'abanga ayina una obunafu we buli Saimo bintu byakutegeeragana obeera mukulu na mukulu okitegeera. Kale nze nobulirira gwe ate ndabona ensi bakubulira. Gwe nkumanyi. Omanyiiko. Tebakunyumiza. Tolina ky'omanyiiko. Saimo akasimu. Kaakati tuwe emboozi onatandise okugira kamale omutereeza. 12 buli lunaku ze wakeeranga okuntwala ku school nakulabanga ng'otunda bukabalagala n'ensumbuta n'ekyokulya. Yanjigiriza Katonda ye my mother, nafuka buli kimu kyendirwa my mother. Put up your hand for your mother, she's a superwoman. And you're a superwoman. Thank you. Tujukiza Madam First Lady, tujukira nga 11 Julai omwaka gwa 2017 olwe nalayira nga member wa parliament. N'ebigambo bye nayogera byonna mbijjukira. Nakugamba nti bwe naaba sinnaba kufa lazima olina okubeerako First Lady w'eggwanga lino. Kati olina ky'oŋŋamba toli First Lady? Kati obuzayo kimu kyokka kugenda wali eri ntebe mu ntebe era bye nkolako. Bassebo ne bannyabo mbadde nsaba munzikirize nsabe pulezidenti waffe agende atuule. Bw'obanga olabira ddala nga Barbie w'ayimiridde, bw'olabanga role model wo, njagala kuwaayo obuntu butono nnyo obugenda okukuyambako okubeezaawo famire yo ate naawe okole emirimu gyo osobole okubalansinga obulungi. Ekisooka, bw'oba wakufumbirwa fumbirwa omwami ng'alinga Kyagulanyi Ssentamu. Ng'afaanana nga ye, ng'atambula nga ye, ng'ayogera nga ye. Mu byaddala londa omwami akubeererawo nga ttaano wo. Bw'aba si ttaano wo boyi kite. Kasita obwa ttaano bugaana kukakasa tolwawo funa ekkubo eddala. Omusajja nga si kyaliiwo, omusajja nga tagenda kukuwuliriza, omusajja nga tagenda kukulumirirwa, tagenda kukuyambako mu ebyo by'okola. Kitandikira ku kulonda mubeezi. Nina ekintu kye njagala ennyo, njagala okwebaka otulo. Nze bwe neebaka saagala kinyeenya. Ate neebaza Katonda nti omwami wange ekyakimanyi. Abaana bwe bazuukuka okugenda ku ssomero ku ssaawa 11, nakoma dda nnyo okumanya bye bambadde ne bye bapaakinze kuba y'aba abimanyi, kuba mba neebase. Ekyo nkimwebaliza, naye yaŋŋamba ekyo akikola kuba aba ayagala emisana mbeere nga ndi alert, nga nsobola okukola ebyo naye ebimuyise mu ngalo. Kati awo emisana mba steady, era ebiba bimuyise mu ngalo nange mba njoolawo biyoole. Ekisembayo, mwerabirire. Munaabeeko, mukole ku nviiri, mukole ku njala abazikola, nze zannema. Mwambale ku bugoye banaye. Tubali twagala okumanya obugoye obulina okwambalwa. Kisinziira kakati ekyova nagambye nti nze nina obubuulirira gwe. Kisinziira oli luddawa. Kale toyambala gagoyegoye ng'oli mu kisenge. Oyambala awo babita busomino. Mu kisenge babuyita busomino? Busomino. Bwe buba bugiraye. Obusalawo obujja omuntu ku laptop. N'abantu muyomba, lwaki omuntu ava ku laptop bwenna oyambadde nga bw'oyagala? Okitegedde? Oli mu jean. Nini we naabikubuulira onaabikola? Ate nga lwaki sibikola? Sina bukakafu. Ate obukakafu oyagala mmale kuleetera bifaananyi? Nina kampani ya kamera, tuzitege. Naye nga kale gwobusomino kale. Yeeyo nno kakati.